Oli kuyugana lifestyle amanya nze segaba leadership. Weekend eno yonna okuva ku lunaku olwa Sunday mbadde nga mbakolera emboozi ez'omwami Johnson Norman Ogola ono nga banyi mumanyinga Yesu Muto. Yesu Muto mbajjukiza nti yalagula omugenzi Padre Bitama n'agamba nti Padre Bitama mwattu ayinza okufa. Era bwate mu 2014 n'atuva ku maaso n'alagula Matthias Walukaga naye mwattu naawona yeti yafuna buzibu bonna bonna yagamba nti yesabire ajja kubeera bulungi kati bintu bingi nnyo ebigenze maaso ne bibeera nga bibeerawo ino wiiki. Mwamulaba yagenda n'awasa omukyala amanyikiddwako nga Jacqueline Nakawooya. Jacqueline Nakawooya ndowooza abanga mujjana nnyina mu maka g'omwami Kibirige Joshua. Kati Grace Jane Nakigudde oyo ndowooza abeera muganda we. Grace Jane Nakigudde mama aha kati kati yajja n'abaana basatu mu maka ga omwami Kibirige nze kangateko omwami wadde wadde Yesu Muto yadda agamba Kibirige nakuwa sente Kibirige nakuwa sente kale byonna ne bibeerawo myaka musanvu bali mu bufumbo mama agamba banga ddene siraba ku mwami oyo mwami oyo bamuyise wali eri ku ofiisi za CID awekibuli yewozeeko mwattu yatuuse era nga bamulabe nga yogera ebitakwatagana ayogera kino nayogera kiri nayogera kino nayogera kiri eri nga mbutuufu biragira ddala nti alabika yandibanga aliko ekikyama amakanisa baagagala mu kiseera kino eno omwami agamba nti yo omukyala yamusasula milioni 65 era agamba ayagala sente ze bwose kizi muddizibwe yo mwami Kibirige agamba zoba nange samutunda era sigenda muddizaadi neki n'ekikumi yo omusajja agamba nti kati banyi nnyo abavuddeyo ku mboozi eyo ezimu ku mperekeze kyazuusa ente zasula 5,000 n'abeetabako ogwo omukolo ng'abagenyi akakadde kitegeeza olina okusasula ssente ez'ekifo ez'emmere n'ez'ebirala yoyo Yesu Muto yeekumyemu ogutaaka kati mutwogere olunaku olwaleero omwana ali mu mikono gya CID era bagenze bamukebera omutwe bamanyi oba kukola bulungi omukyala wa Yesu Muto Jacqueline anti kati bamama bo bamulabanga mwana mwattu ekyasinga onyiiza Yesu Muto ngatuuse ku edikota zao CID manya ku polisi eri ebulenga ye mama okuwa muwala wa akafumito nga tamusabye lukusa okamuwangaani naye ekyasinga okwewunyisa abantu gwe mukwano mungi Yesu Muto gw'alina mwattu nga tena tosobola kukikola okiwulira nange nga nyinza obutakikola naye era atulaga nti atusukkako era yeyisa kizungu n'akiisinga omukyala we mu maaso kati nasifa wenneebuuliza mu butuufu mwene enjego nga bweriwo yonna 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 omukyala oyo olowooza yeetegeerera mukwano gwe gumukozesa ebyo okwagala ennyo Yesu Muto naye Yesu Muto okuyisaamu nnyazaala we kozesa ne taata we oba ayinza okuba sezaala amaaso kiva ku ki ani mukyamu ekisookera ddala ekikolwa ekisinga okwogerwako Yesu Muto kye yakoze eky'okuyogera mukyala we lujjudde maaso ga nnyazaala we maaso ga abazungu bakikola g'abaana ano tekiri mbazunguka na wano mu sendala kyajja kitya bakikola mu machachi na kiss the bride mu maaso gaki g'abantu naye ekikolwa ekyo ne wakubadde abantu bakikola we batyo naye si kikolwa kya public mu mpisa zaffe mu chachi babeera mu babiri sekyo babeera mu babiri naye wabaawo abalala ate ekyoga Mr. Public anti kyegambye nti yadde nga bakikola we batyo naye si kya buntu si kya mpisa Nega tukankubuzeko kankubuzeko mwami nasifu ogenzeko mu makanisa jabagatira abantu erubaga ne na mirembe obaraba konga bekisinga nti daba mbalokole walwa balokola bakikola okay kati ya konja lokatereze anti kati obuzwe ne kanisa ne church bine kati church church diba sabino ochulira awaliwo esabiro abamu nga bagendayo kusamira then wabeerawo abagendayo kutendereza
nabala bagenda yokuona nabala bagenda kufuna obunabbi kati ekkanisa ndowooza kyekifo mwe basinziza omutonzi oba mwe basabira omutonzi kyonna kyekiri yes waliwo chachi zimwe zikola ki kanchitweka kyekwagala ko wabwino oyogera chachi nga zonogera zimenya sigenda zimenya naye abazimanyi muzimanyi ezikikola kiss the bride. Kiss the bride. Ah, wakaanja bachikola. Mba. Mu public. Okay. So kakati mbere yo si kirungi to bachikola ko. Mpozo muislamu tugende. tugende. Anyway. Kati ngojeke songe. Kwe techina buzibu kumuchalawo nayo chikoleddewa. Kwe cheche chiri private. Chakubi. Bana bazadde nze sibanenya mu songe zimu. Oba yali badde akola ekisinga ku naye akola ekitandikibwa ekiraga nti ayagala omukyala. Ayo buli mwagala mukyala we gwalina. Kubanga munnange ebintu oyagala mukyala wegwalina. Naye so nkikola. Ate omuntu waba ayagala kakasa nti omukyala mwana. Osobola kikola. Lwaki mba sigimuwa. Osobola kikola. Gwe mundi otulongambe tuyi omukyala wo. Iye ati mukuletera buletezi. Gwe mukwanire omuleeta omukyala wo. Nagwefunye gaebe mukyala wange. Ah okikole. Tukutende. Gawazali tebali wanti. Ate lwaki tebali. Ah, hey, atuwa chiba kakati, mbela wetu, nti, sometimes osolo kune nyomu zadde. Na yaba zadde manu tubagende mpola. Mbintuwebi kumanga banayi, bameka enaku zino, abawala, abavayo, obaba, abalenzi na avayo, na agamba, nti, njagala abazadde bange wafunira omukyala. Echo, tebachala vika, tebachasangika. Erebi sebi singa tuwe sanzi nga, abawala bebefu ni yaba lezi wakula chini. Bebawa fumbi. Na yaba lezi nga bebefu ni yaba wala wakula chini. Bebawa fumbi. Bebawa sa. Na yenge chama zima, talina, talina kakwate, talina chama, talina chano njeleza kumutu wako zechi. Wage no bani. Watu wala. Na yenga mutufo mkwano gwalina elio mtu yo. Ngatoso wala buke neza wadoguma lao. Ngatoso wana kuwa ula. Nenga umutuwa mula mide ku internet, Facebook, WhatsApp, TikTok na bichi. Nga amusanze mubalo wa mkubo. Amusanze wa kuchivulo wa uwa. Uwa mkanisa jasa vila. Yona yuna jaraba musanze wa kuchisawe. Amazimanamu agala. Ngatoso wala gwe ave bali kuwa ula. Inanga singowe chika mguwa vomu bi. Actually, nebatu ukane kusa. Nga ne woba muzadde we wakere nchano omusini kano muzano omuteeka wali toyina kyogenda mugamba ku mulenzi gwa basimi oba muwala gwa kozeeka kati era nga singo kikola ogenda kufuuka empaji gye balinnyirako ng'oli wansi boba yongere waggulu kati mama mubi tata mubi nasifu omuntu wabeeranga musumba abantu atumanyi nno abantu kuvunga ate okuswala nga ate chakula bideke eri abalala lwaki omusumba vayo ne yewe bula bwatyo enaku zino twesanze mu mbeera nga buli omu asobola okufuuka omusumba ili whatever case oba yasoma oba teyasoma oba amanyiddwa batamanyiddwa asobola okubeera omusumba asobola okukola ekkanisa n'ebirala twesanze kwe gamba kasaba n'amafuta Go simanyi buka kafugwa kwega bila. Ntino ba mafuta matufu ga wega tu ba matufu ga wega. Buli muntu asolo kufuka seka asome duwa balala bakola chi balala bawonya balala bajanjaba ne bilala. Tenge ekitibwa kya sheikh tumanyi lwaki kyatumiwanga abantu. Buli muntu asolo kufuka bahaji na kuzo mulishi naye walwe yali akwiseko haji. Lwokuba nti gwe mulishi. Ee tontunira bubina kulaba kati yakuita haji okuba gwe mulishi nenge chama zimechitwa cha haji tumanje chikola chi tonyiga ichiba cha haji nze ndi musilamu nate wompita haji butufu ne nyamiramu actually chinkwa sale na kuba toyagala genda ekitibwe ekyo nchagala nesi na chifuna obo chitege chinene chisa sulirwo buwanana no buwanana bwensimbi si buli omuntu achifuna oso tunda choina no chifuna ntunde chi Chorina. Ujenga luo amba ofa ya kuntu wala meka. Ofa oba Oga nizizo ina kubake ni musende. Soro vameze sende. Kidini, michiwe, mchua. Njaga ngenega andi mulamba. Okay. Kakati, chengeza kukulaga. Kati esanzi zino mu Uganda. Nti buli omu akolachi. Akola cha esanzi. Nti bafu kabibagala akola cha esanzi. Sagala kugamba muntu nti mufere. Nti oba mufu. Nti oba byakola sibitufu. Wabula omuntu nawe kenyine osobola okutuula n'ogamba nti mbutuufu
Sieki ono, bia yogira bitufu, bia kola bibyo, nutu enogane mbutufu musumbo ono, bia kola bitufu, bibyo, kati, nutu enogane mbutufu musamizo ono, kwa kiri zamba samizo, bia kola bitufu, oba bifu. Nasifu, abasumba, abakulembe duwa abati, buyondo, baamwe ganyi na baga abati, abamani, mofele, baso banga adete, abamani. Kakati, baamumani. Ila ya mwagide konga mwumanyi. Agamba ye bote mwumanyi. Ogutia kwa chanzo ganti, tiba mwumanyi mwusumba. Wawe. Nijia japuga manzisiri mwusumba wa mkuru huyono. Oshiteke, ndi mwusumba wani. Waka tonda. Nisinange tuso wakunga amati, ndi mwusilamu wagundi. Obusilamu wange buga tanzi nani? Neka tonda. Chanzi kilizamu ya Allah, ati nina bimuwa madimu waka we. Katika wachivuli ogwa wako. Ati chigana, kakati ya chigami, ntoso wa kuungaba, uungaba wa. Nzendi wa Allah kugwensinza, ndi muduwe. Okay. Kakati misiga desa agara kola chi, kumanya. Kaina yaja kugama, ati za sigwa wani, seruwada. Wawa abati seruwada, uyono. Ate sigwa wabati uyono, ate sigwa wani. Wachitegedi, yaja kuga andi musumba wani. Wa mukama kakati ya chene yesu gamba, sija kugama anti no, amanyidwa mbufere, oba takola, oba akola chi. Na hii nagamba, omuntu amugoberera oba amukiririzaamu. Nawe kenyini wete girira, ba, mulekema tukuba gamba bugambi, tia magundi jatu gende no, eno ye wakola, sima yeno ye wakola, wichi, wete girira. Mulekema kukwa atakutu ngambuzi. Ejimu uko misamu jema mugudeko, oba jema geno mugulako, kuga domestic violence. Au chichi yako zechi muguza yako ugo misamu nasivu. Echigambo domestic kuba violence. Kuba mama tuyamu kubi. Echigambo domestic violence. Mubamu ebintu bya maka. Kati wogata gata ebintu bya maka bingi. Mulimu okuvola, okuvuma. Okuleta wubu jagalalo. N'obutakanya. Yona bibwa muchi. Mu domestic violence. Kakati olenzo gamba domestic violence tegeza kuba koka. No. Singa mtabani wajana kuvuma. N'omuntu ala ku police. Umusango kubwa muchi. Domestic violence. Bibamu, ibuta kwa atakana kati wa family, mama, tata, mwana. Oshitekezo ni mwono na mateka. Sidu wa mateka. Njoke kusiza kubienda ba nebye maine, nebye ngobelela. Kakati mumbeleyo, kakati oloku banti bilimu nazaala, bilimu omwana, bilimu mutabani, tata, ebe ilachi, biba domestic. Bibamu, ibisa bisinga domestic violence. Ya denge misango jitu wa yoku police, na yeji kwati wanyo mungeri, eyo kuba nti abantu abatuuza ne bakola ki ne bakanya Yesu Muto yawakanyiza kyabazadde okugamba nti no tubalaba mwana wabwe agamba mwana wabwe abadde mulwadde n'amujjanja bisa nakola biki era nga bagenda mu ddoyo ne bamulaba lwaki bagamba nti badde bulijjo tebakola ki tebamulaba ekyo kati wadde bwino ensonga zino banaye tuzikwate bulungi tuleke okulowooza nti bw'ogenda n'owoowa omwana w'abandi oba n'ogattibwa n'omukyala kimujjako kuba nti alina bazadde be oba nti oba omuguze actually n'oba oyanjudde kimuyita tekimujjako mukyala bwe tekimujjako kuba nti mwana mu maka g'abazadde be era tekimujjako kuba nti n'oba omwanjudde bakita ddawali kyekimulugano amabugo kyeki Amabugo kirala. Amabugandu chibi. Amabugo chibela chibi. Andu go. Nse njogede chukuru za amabugo chibi. Nse kubuza tina umbuza. Eh? Amabugo toka manye. Deni dawale. Ndoza gwe mutemwa. Amabugo. Kando rasezi. Kari chona. Nse chibanyi mutuwe na sija choge. Kati. Ndoza dawale. Kari. Mwumusingo kwa wayo nga wanabate. Simu shingo. Tereza. Kari. Kwe kusima. Kwa inzo kuwayo. Kwa zati. Batu alente. Entebe. Sima yuchi. Nenu wabayo poloti ni wawezi karina. Kwa kusima. Ate. Mse visinga na wazati. Abasala dawale. Chibi. Noga mbantize. Wala wangejaga nite kumi. Ubo mtunda. Kati kwa msaja sokule. Tila justi ya mtu kutono wabati mwanao. Uwaba sima kanyanganange siba ina ukubuza. Tata ya gambe ti umuami ya kazara mchara abana ba kumkumula. It is okay, newewa wakumi, newewa wakumi. Kachooleza Yesu Muto? No, chengeza ko kugamba. Nti oba, totu unze muwala. Ate, nawe abasa sude, kubanda ulida abanja. Agamantina sasulachi,
sente zange lwaki kakati mungamba oba mungambira ku mukazi gwe nasasula alinga kama namugula kakati eno property yange naye mukazi alaganti akwatagana no mwanje era bababa muzimu chokuyao ekibye kiri mwami ono aloza nti omukyala ono yagula mugule ane ngamba no mukyala alaganti ali kusaidia ya mwami base kabanye mya bagamenti bagena mukebera omutwe nchechiche nagambi nti abana bano tomanya kiki kimulimu mtu wabaya gadde omuntu oyiza nokwebuza nti ngutufu nasifu ya mwagadde kochi nga nasifu toyina kyomulabako kirungi obasigawa ya mwagadde kochi toyina kirungi kyomulabako kusaidiyo kisajja kinenenene kiri awo tekiina sente kiri awo naga katuba kino yakinonyeza kochi ono kati byatandise nze sijja bigenderako Kanedeko, kasajja kali yao, katono. Kadu gamu, kubanga sole katijege na ndaba yege na tuchangalanya. Kali, nze sigawa mulishide.